Mugamba mutya abali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba sabam gene maso no jega takolwa lero zina mu abachala abazadde jagadde mbalago omwana oyongoye mu mulaba omwana ono alina obulwadde bayito bwa kamuli ebisere bisinga omwana asobola okufuna obulwadde obwo n'otabutegeera gwe na nyini mwana oba omuzadde omwana oyo ku mubiri gwe ebisere bisinga gubeera ko kayero yera akakatono kati nga bola omubiri gw'oyo omwana alinako kayero akakatintini taba mweru wabula aba n'obuzibu obwo oba obulwadde bayita obwa kamuli kati nga bw'omulaba oyo muwere wa nnaku ssatu nnya naye alina obuzibu obwo oba obulwadde bwe bayita obwa kamuli. Obulwadde bwa kamuli buwona bulungi nnyo, buwonera ddala bulungi nnyo naddala ng'obadde omwadde obujjanjabi ddala obwo obusookebwako buba bujja mujjanjaba bulungi nnyo atereere. Ng'ekisookera ddala omwana oyo osobola okukeera ku makya n'omwanikako ko kasana naddala kano akasooka ak'okumakya kaba kalungi nnyo, omwana oyo n'omuteekako ko kajja muyambako bulungi nnyo ku bulwadde obwo obwa kamuli. Nga bw'omukwata ku lususu olaba nga alina olukanyanyakanyanya olutontono olwo, n'olwekyo abaana bangi bafuna nnyo obulwadde obwo abazadde ne musoberwa. N'ekirala osobola okufuna ku bumuli bwa Mukasa, Mukasa akaddo ke bayita ka Mukasa, ofuna obumuli obwo n'oyenga n'obuyenga bumala obuyenga osobola okubeera ng'omusiiga eddagala eryo ku mubiri gwonna, musiige obumuli bwa Mukasa. Ate era n'ekirala osobola obuyengerako ko mu mazzi amafumbe nga mayonjo bulungi, bumala obuyenga busengejje emirundi ng'esatu, bumala funa akajiika akatini ennyo mutonyezeeko ko mu kamwa, tonyezeemu katini beera ng'omutonyezaako ko mu kamwa abeere nga otuzza atumira. Mukasa oyo naye mulungi nnyo mu kujjanjaba obulwadde obwo obwa kamuli, n'olwekyo abaana mbeetegereze bafuna nnyo obulwadde obwo kati nga bw'olaba oyo naye tumukozeeko ne tumujjanjaba. Era kati we njogerera olususu lwe lugenda lutereera ludda mu lususu olutuufu olw'omwana omuto omuwere nga bw'alina okubeera. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith. Mbasaba mugende mu maaso no jyegattako mubeere bulungi, mweraba.